Janati jabale. Kale nyaba naye jabale. Kale. Janati. Wange yegwe mchala muto wa Haji ajani Haji Yusuf. Mchala muto wa Haji Yusuf. Nze simanyi oba inameka naye kimanyi nze nambe. Wange. Tomanyi oba ina munana naye gwe kimanyi gwe nambe. Nze nambe. Nze kimanyi. Mchala Janati. Kiki nnyo. Tewali. Lwaki okay ngenda kubuuza nsoko tubulire obadde okyatugamba nti Haji takola ki temukyalya mmere lwaki Haji kisooka takyadda waka ne bw'aba akomyewo akatini bwe kati ayimeri n'ayita omwana oba amuwadde kya 5 oba 10 oba 2 kyonna kale kyabaakoze eki kyabasobodde naye nga tasukkangako nusu 10 takyajja waka abaana baabagoba batudde waka landlord abanja Haji talabika bomukubira ku simu agamba atya halo Haji nze ani nti nze anti maama gunge nedobozi ogayefulesa yo talimanyi angamba kimu nja kukubira ombeerawo omwezi nolinde simu nga takubye kati juzi nekakaba ngamba kangendeko ku kapolotike twagula ndabe ye kali kuki sitera manyi kye nasangayo simanyi nasanga bakateekako sengenge sikkirizibwa kuliko n'omukuumi sikkirizibwa kulinnya ku ploti eri naye nga gitunda tasobola kugitunda Haji kuba nze nayogedde n'akuumawo naŋŋamba Haji yamugamba n'amuwa etteeka sirinnyanga mu poloti eyo gwe tolinnyangawo ng'ate entuuyo zange maanyi gange mwabikola ne Haji yadde siinamu wadde ennusu naye maanyi gange ekyasinze okummalako pulaani kwe kuwulira nti yagenze n'awoowa omukyala muto nampola ki n'amuwoowa omukyala bakoze emikolo gyawedde gwe yagamba ogumiikirize bulungi nnyo male okuzimba neŋŋuma naye ye bali mu ntuuyo zange kati basanyuka ffe tusiiba n'abaana nembeerawo kati ne landirodi ayagala tufulumya Haji yawasa bannange mukyala Janati Wange nyabo obiwulira oba towulira sirina kyemmanyi tolina kyomanyi mukyala Haji nze namba etya nambeemu kakati mukyala Haji nambeemu namba 2 nze bwemmanyi nambeemu yoono gwe ate wowe omuyita otya omukazi ate wowe kwanga omuyita otya omukyala kozi bamuwowanga gwali mu kintu nze abannambeemu kuba nze asoose gwe bawoowe babiyita gwe bawoowesa gwe bakoze katya gwe bawoowe gwe bamanyi mu ddiini okikola otya mpaku Allah eka mpaku kirungo nangemulira kyenjagala nangemulira nofuna oyeka kakati lwaki omusajja wa munno takyajjako nawe kiki ennyo mukwata mikono yabuuliza omusajja lwaki takyajja nze simanyi oba amulabikira bubi oba ewewawonya nze simanyi ebigambo ng'okozesa ebigambo ebizibu ebikambo ennyo anti talina kawoowo mu kamwa oyo bw'atyo bwakayina bakulekawo talina kawoowo mu kamwa bwakayina bakulekawo n'omutunuulira yenna alinga roboti nze nkakutema kuba ne bweyogera otya byonna gwe byolabanga otya tekiwoomera amatama abiri simanya yegwe roboti zino ziddole ze bateekako engoye ku makubu sifaayo kasita omwami wange Yusufa njagala okakasa otya nti akwagala kyekitaliwo kikyotalaba mukazi munange nno okakutemye ate gwe kigenda kuluma nnyo nga bakusuddewo nze tonsesa ng'anoonya ki kuba tewamanyira bwavu ng'anoonya ki tumanyi mbeera mbi kyeki esaawa eno mwokyakalira ssente entuuyo zange oli muntuuyo za mukazi modigidi ntuuyo ki akola abeera wakawoza ntuuyo za mwami wange ate weerabidde nti Haji tawangala na mukyala atazaala ekyo kyerabidde ate sisuubira sokoline mukyala Janati olinayo ku mwana ne Haji nsuubira emulira twagala
nga tolina amazzi mu mubiri. Tolina amazzi mu mubiri ng'osuubira mwana. Talina amazzi. Olabidde wali talina amazzi. Omulaba naawe wedde mukalu. Ekigambo ekyo mukyogere mpola mpola. Mukalu. Nedda. Fine ndi mukalu gwoba ondaba naye munda nyina amazzi. Toyina. Ayinza okutagala bakulimbe. Gambye aje tawangala na mukyala atazaala. Ate nno nyina naye nga bawala. Naye gwe tolina ate sukaali gw'olagawo. Ndeta basika n'abaliddirira. Kati singa naawe wali musika singa oli wa aji. Ndeta basika. Singa wali mulenzi singa oli wa aji. Kola kisanyusa haji. Tolina byokola bisanyusa aji. Nga tannakoowa. Kitegeeza byakoowa. Agenda kukoowa. Embeera zo zigenda mukooyesa. Omanyi lwaki nze Wange akyajjayo? Ekisooka nze njogera mpola ate ndi muntu wa ddembe. Ate ne bw'aba atambudde nange mmuweesa ekitiibwa. Naye ggwe talina kyakukolera olw'ensonga. Ogimanyi? Yakuwooye. Singa abadde akwagala okusinga nze. Singa yakuwuuwa. Naye olw'ensonga nti talina kyakufunamu omuzabuza mabega. Naye atera kuwoowa. Naye ate weerabidde omusanze mu maaso. Musanze maaso. Weerabidde nti omusanze mu maaso. Maaso kige musanze. Emabega gy'ovudde. Bwe tugenda ku gye nvuddewo wammwe muli banaku. Omanyiyo. Bulungi nnyo muli banaku. Anti watugaye n'olugoye. N'olugoye lwe baamunoneramu yeerabidde nti nze nalwambala. Ne pafyumu yasooka ku mubiri gwe. Lwaliro kukala ki? Nze twatuula ne aji. Ne tutetenkanya kiriwo ekigenda kiriwo ekitagenda. Wamma Stella tunula. Okumanya oyo omukyala alimba. Ng'osobola otula n'omwami wo ku mmeeza ne muteesa mu maso mukazi omulala. Kisoboka. Anti agenda okulaba ng'omwami ate ekisooka nnina empisa. Ziriwa. Naye gwe olimba ki? Zakakulabamu. Olimba ki? Emba kyo okimanyi kye kitegeeza. Olimbye nnyabo. Tusooke ebyo byonna biri aho bannange nze temupa. Ensonga ey'okubiri. Esooka. Omwami wange yamwerabiza abaana be tulina ababiri ate nga naye tazaala. Simwerabizangako baana. Lwaki omwami wamwerabiza abaana be? Simwerabizangako baana. Omukyala tugambye abaana be tebasoma. Ate nga hajja alina ssente. Nze abalina batwala ku ssomero. Gamba beewalabirire abaana b'omukazi. Nze mugamba simanyi. Era nga ataasoma bw'aba tamanyi kusoma kikitegeeza. Tomunenya. Efayini yadde saasoma sifaayo. N'ekiri nti omwami wange anjagala gwe kale yasoma. Bakulekawo ne bagenda nange yakoma mpiki pitu naye nze nasoma bya senga wasoma ebyekitabo Wange wasoma byaki kati mugambe wasoma ebyekitabo nze nesoma ebya senga. Stella mama nze waliyo olugoye olupya buli omu lwatayagala kwambala. Nedda mama akyerabidde ayina olugoye lupya. Engoye empya tezigwako. Zigwako. Omuvumba gugwako. Munnyonnyole. Sokoliki. Gwa muvumba. Otugambe wasoma byaki? Wasoma bya senga. Ye nasoma ebyekitabo. Twazike naffe busa. Nange mbuuze haji. Wanaabakiriza. Ngamba nzifa. Ebyo tubyeko bengi wabisomera. Kyenjagala abaana ba haji. Kati omukyala yosuubira abakola atya? Waba tabasobola abantu embalabirire. Gw'omugwola. Tomanyi tozaala abo nga lwakyakuwa abaana be. Inshallah Mukama ajja kumpa abange nja bazaala. Tosobola kuzaala. Kati kankubulira amazima ndiri buto lwa myezi emeka. Kizibu. Gwe tosobola kuzaala. Taka wali. Bagenda bazirangirira bwe batyo. Bagenda bazirangirira. Andisa omugumba siri mugumba nnyo siri. Ate nja kulagako peya. Kizibu. Ate nga balenzi. Oli mugumba nnyabo okyerabidde. Teka wabirize mwenda. Kubanga ne senga we kennyini ekyamunobezza ekyamugobya nakati amaze emyaka 6. Ani? Si mufumbo. Senga woyo butazaala. Singa yali azaala. Ate jjukira ye yabuulirira ate era ye yagaba. Kitegeeza senga n'omwana bafumba bameka? 2. N'emize giba gyaki? Kitegeeza senga omwami waffe amaze naye emyaka emeka? Mubuuze wuuyo. Omwami amaze naye emyaka emeka? Nze omwami wange nagenda okuzaala. Omwami wono? Aliwo. Omwami wange. Mpozi gwe kale omwami wo. Stella, omwami wange nagenda okuzaalibwa nga wedde Mukama Katonda amutondera. Emyaka gye nnyina gye maze n'omwami wange. Wange? Emyaka gye nnyina gye maze n'omwami wange kuba Mukama Katonda yamumpa nga wedde. Ng'era omukaba bw'aba afumbirwa ye muto.
edini weba ogenda okuzaalibwa we pa kama Katonda bayakuwa yampa Yusufu okitegeera togenda muta tekisoboka naye nze kyenjagala agamba Yusufu wemba muzeeyo Yusufu omugamba labirira abaana be sofa bayinawo gwaba bo tetunnabalabako akola bimunyumira nawe n'omuleka ayononeka lemena kulabirira abaana anti engeri naye kitaawe gye yamusuulawo oyo gwolaba teyalaba ndowooza ku kitaawe kitegeeza naawe kenyini oli bwoti kuba omusajja olina omugamba mune abaana abo kiki oyo yali history kyetaaga history kitegeera ekiriwo kyekiri busooka olinde bwebukya ku makya nga abaabo haji balese nga tabalabirira ngaabaleka atya abono yabaleka atya nedda ye Katonda sinze Katonda naye omwami wange tasobola kunekawo wampooyedde ng'ekyo oyo kyekimuluma kibaitegeeza njagala tolabangako gwe baleka nga bakamuleka mwe mwalikoze obujja bwamwe n'ensonga muziggyemu abaana bo babeere nga bali safe oba mwekola biki omwe mumanyi siira kyenkola abaana b'oyo omukyala anti nze kinuma tebasoma bali waka batudde ate nga haji alina obusobozi aye kati nze haji mugambe haji anti gwe mukyala olayika gwe omugaana si mugaana nze nkuganda